Kulembeze mu kitundu kya Lwamatengo abazadde n'abakulira essomero lya Lwamatengo Primary School mu Gombola e Nakasenyi mu district y'e Ssembabule bali mu kutya olw'akabinja k'abantu abawera okubatuusaako obulabe oluvannyuma lwa bannaabwe okwatibwa ne baggalirwa ku bigambibwa nti badde bateega okuwamba n'okusobya ku baana b'essomero eryo. Gyevuddeko abakulembeze n'abazadde ku ssomero eryo beekubirira enduulu eri poliisi okubataasa ku kabinja k'abavubuka abo abalabizza ennaku nga bateega n'okusobya ku baana. Poliisi yasitukiramu n'ekwata abavubuka babiri okwali Fred Musoke ne Ramadan Suna, kyokka abamu nga Godfrey Ntumwa Ssaalongo badduka na hakano. Kitegeerekese nti eyo gye basinzira okutiisatiisa abatuuze. Ssentebe Lwamatengo John Kakooza asabye ekikwatako wabeewo ekikolebwa ku bavubuka bano bonna bakwatibwe era bavunaanibwe kubanga batadde ekitundu ku bunkenke. Tusaba poliisi ekole ogwayo okunoonya oyo asigaddeyo era tusaba poliisi ekole omulimu gwayo naffe tulyeni tulibeera likirivu nnyo. Omukulu w'essomero lya Lwamatengo Primary School Kose Ndakaguwa agambye nti ogwayo bagukoze n'asaba bazadde nabo batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ate n'okulaba nti badda ku nnono y'okuliza abaana mu mpisa n'eddiini. Kukkiriza kutiisibwatiisibwa okwo nja kwewaayo ku lw'abaana bano abato ab'eggwanga tulwanirire eddembe lyabwe nga tuyambibwako bonna ab'obuyinza. Omu ku bazadde alina abaana abasomesebwako Francis Mujabi agambye nti ye ayagala bwenkanya. Omwenya gwange ndi Mujabi Francis ogwe bakwatira abaana ababiri nadinasaba ab'obuyinza banyambe ku nsonga ezo balebeke nti ennaka nzipoti zange bazikolako bwandi musajja mwavu. Omulabirizi w'emityana mu kanisa y'Uganda Kitaffe mu Katonda Ssaalongo James Bukomeko abuulidde abantu ba Katonda beewala ebikolwa ebijjawo emirembe naddala mu kiseera kino nga tuyingira ebikujjuko bya ssekukulu. James Kana Ssebuguzi y'abirina. Ffe mu Katonda Ssaalongo James Bukomeko okwogera bino asinzidde ku ttendekero lya Bishop Lutaya Theological College Namukozi mu mityana bw'abadde akulembeddemu okuyimba ennyimba z'amazaalibwa n'agamba nti abantu bangi kati tebakyalowooza ku bulabe buyinza kuva mu ekyo kye baba bagenda okukola ne bawunzika olumu nga bakoze ebintu ebijjawo emirembe ku bo bennyini n'abantu ababeetoolodde. Ono agambye nti ng'ensi yonna yeetegekera okuyingira ebikujjuko by'amazaalibwa g'omwana wa Katonda Yesu Kristu, abantu bonna basaanidde okukola ebyo ebireetawo emirembe wakati waabwe n'abantu abalala omuli n'okuwa ababakulembera ekitiibwa ekibagwanira. Era twewale ebikolwa byonna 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 ebijjawo emirembe n'essanyu ng'ebikolwa eby'obutatya Katonda, ebikolwa ebitawa bantu abatukulembera ekitiibwa nga twagala okubatwala nga bwe twagala oba bakole ffe bye twagala nga tetukyawuliriza ddoboozi lyabwe. Twagala okulowooza nti tuli banene nnyo n'okusinga Katonda oyo atuma abantu n'abateekawo mu kiseera bakulembere ekisibo kye kigende mu maaso. Bishop Bukomeke era agambye nti mu mwezi guno ogw'amazaalibwa g'omwana wa Katonda buli gwe kikwatako asaanye alowooze ku baana b'abantu abafundira mu makomera mu kaseera kano awatali musango. Era nsabira abantu bonna bonna abali mu makomera nga tebalina musango gwonna, abantu abo baveeyo era abalina emisango batwalibwe mu kkooti bawozesebwe bwe gibasinga baweebwe ekibonerezo ba tebalina misango bateebwe buli muntu yenna abeere n'emirembe. Tukole ebikolwa ebigenda okuleeta emirembe. Ku CBS FM entegesi yekuuka tobongoota James Kana Ssebuguzi emityana. Mu nsaza Mawogola bakansala babiri e Ssembabule amaaso gabamyukidde mu maaso g'omulamuzi wa kkooti enkulu e Masaka Lawrence Tweyanze ku musango ogwakalebule n'okwonoona erinnya lya omubaka wa Remia Gathoda Ssekikubo gwe yabawawaabira. Kansala Jule Kasande akiikirira Ssembabule Town Council n'eggombolola y'emijwala ku lukiiko lwa disitulikiti eyo ssaako Kansala Kibule Henry Nagaga owa ggombolola y'e Bulongo ba kigambibwa nti ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogwokutaano 2022 baalebula omubaka oyo Ssekikubo bwe yenyi nga balumiriza nti yenyigira mu kubba ettaka ly'ekyembogo n'agobako n'abantu.
Sechikubo yaddukira mu kkooti enkulu e Masaka n'abaggulako emisango omwali ogwa kwogera ebyakalebule n'okwagala okumwonoonera erinnya ng'ate ettaka nti liboogerako omutowe Francis Senkooto yaligula. Bwatyo Kansala Kasande ne Kibule Henry olusimbiddwa mu maaso g'omuwamuzi Lawrence Tweyanze. Oluvannyuma bakubye amavi ku ttaka ne bakkiriza emisango gyonna ne basaba omubaka oyo Sekikubo abasonyiwe. Kkooti esabye omubaka oyo Sekikubo okubaako ky'ayogera n'ategeeza nti oluvannyuma lwebategedde ensobi yaabwe naye abasonyiye. Bano bamuwandiikidde n'ebbaluwa mu butongole nga beetonda n'okulaga nti beemenye nti kye baakola tebali kiddira, kyokka omubaka Sekikubo n'abalabula bakomye okwogera ng'ebyasamwasamwa. Ndi musanyufu nti nno abantu abaali banjogerako ebigambo ebimpeebuula mu bantu benkulembera nti nno Sekikubo yenyigidde emivuyo gy'amataka n'ebirala n'abatwala mu kkooti naye bagenze mu maaso g'omulamuzi ne beetonda nti ebigambo byonna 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 bye baali banjogerako byali bifu befufululu babiggyeeyo tebyali mu makulu era ne beeyama mu maaso ga kkooti nti singa banalabibwako ne baddamu okukikola kkooti ebabonereze bakangavule nga bwenna ebeeyagadde ate nabo bennyininnyini ne bampandiikira nga banneetondera. Mu ssaza Bwekula abakulira ekibuga Mubende balangiridde enteekateeka empya ey'okuggya amasannyalaze mu kasasiro. Ssebufaana ba Kintu Kironde y'abirina. Mubende Municipality erangiridde enteekateeka empya ey'okuggya amasannyalaze mu kasasiro okulaba nga bakendeeza kasasiro asusse mu kibuga kino ate nga bamuganyirwamu. Mmeeya wa Mubende Municipality Ssaalongo Innocent Ssekiziivu ategeezezza nti enteekateeka eno bagenda kubaako n'ab'emikago ababakwatirako okuggyawo amasannyalaze mu kasasiro ono olwo basobole okulanga amasomero ag'enjawulo mu kitundu kino gaganyulwa mu masannyalaze gano nti kubanga agasinga obungi gali mu kibululu. Ono agasseeko nti kino kigenda kubayamba byansusse okulaba nga bakulaakulanya ekitundu. Mu kasasiro abatigomya buli olukedde balemenga kukoma kukumi musaamu nsimbi za kumuyoolanga naye babeeko n'ekyenjawulo kye bamuggyamu. Ono wano w'asinzidde okusaba bannamubende bonna okukwatagana n'abakulira ekibuga kino mu nteekateeka eno balabe nga bakitwala mu maaso. Kasasiro oyo ne tumufunamu biogas kubanga tulina pulojekiti eyo gye tujja okukola ne bannaffe Abajamani naye era okusootinga kujja kubeera nga tumaze omutuusa eri kubanga tunaaba tukola biogas masomero ag'enjawulo ava mu kasasiro tetujja bisasiro kubanga tubiyiwa ku ssomero tulyoke tubisootinge kubanga essomero terina space tujja kusooka tubiyiwe ng'ekalagala. Sebuufu baana baki mu nsaza Gomba akulira ebyobulamu mu disitulikiti ye Gomba omusawo Mugera Fred alabudde abazadde mu Gomba tebeegenderezza ennyala batunuulira enkaliriza kulaba nti abaana baabwe tebeetaba mu biduula bya nnaku nkulu lwa nsonga nti bakizudde ekirwadde kya Mukenenya kyongedde okwegiriisa e Gomba. Mugera Fred agambye nti sirimu mu Gomba kaakano asaasaanira ku bitundu 8 ku buli 10 nsonga ate buli mwezi abantu 4 ku buli 10 be bafuna obulwadde obwo mu byalo by'e Gomba n'ategeeza nti sirimu asinga kutabuka mu biseera eby'amasanyu ne mu biseera eby'oluwummula oluwanvu lunabayizi lwe bagenzeemu. Awadde amagezi abazadde b'e Gomba nti babeere bakakali nnyo eri abaana nga tebabakkiriza genda mu biduula. Mu ngeri y'emu omusawo oyo Mugera asabye bannaggomba bajjumbire okwekebeza ekirwadde kya sirimu namutta ate abo abamulina bajjumbire eddagala kuba nti omuntu bw'amira eddagala akendeeza ku misinde obulwadde obwo kwe busaasaanira. Era tukugaza bano balwadde bokka naye nga tekikyalinayo bapya asinzibwa bulwadde ekinga olaba nga akawuka kampanya ddala mu kitundu. Kozi nokubiriza abakyala n'embuto mwabeera lubuto okwongera okugenda mu ddwaliro nga yakamisinga omwezi basatala bamweza agende mu ddwaliro bamukebere bwazalibwa nga alina afune eddagala asobole okuyamba omwana oli atekebwetekebwa okulaba nti ebiseera byamala nga ali lubuto omwana ono tamusiiga ate naye abeera nga mulamu kiyinza okuyamba n'ekiseera kino bozi kisema nti tuli mu nnaku z'amasanyu tugenda mu nnaku nkulu abantu ebiseera eby'amasanyu beerabira nnyo obulamu ne batunuulira amasanyu obulwadde bitambula nnyo mu biseera eby'abantu baganga abantu obulamu babulowoozaako oluvannyuma nga bamaze kukola nsobi. Mu ngeri emu musawo Fred Mugera akubirisa bannaggomba bajjumbire okwekebeza siriimu ate agambye nti mu kiseera kino abantu kakaaga n'omusobyo be bali ku ddagala eriweza ku siriimu mu disitulikiti y'e Gomba kyokka nga waliyo bangi abaagaana eddagala n'abalala batayagalira ddala kwekebeza n'agamba nti mu kiseera kino batadde amaanyi mu kunoonya abo ababulina nga babaagazisa okugenda mu malwaliro bafune eddagala
na dalambi tundu ebiyo kumyalo jenyanje wa mala nebifo wa sangi wabawala abakubo wa mala ya bibadde biri bityo abamu kubatuuze mu kabuga k'ekiriri mu Gombola y'Empenja mu disitulikiti ya Gomba ne balaga obwennyamivu eri abaana abawala abatandise oluwummula nti basusse okwolesa ennyambala embi era bisobola okuleetera abasajja obuzibu. Salongo Mutyo Getom omutuuze mu kabuga k'ekiriri agambye nti abaana abawala batandise okuwummula nga naye abasinga obungi bambala bubi. Njogerako nga abaana ab'obuwala ababadde mu masomero nga bwe bavuddeyo bakomyewo mu kibuga kya Kiriri naye ng'ennyambala si ya mutindo bulungi eviirako ddala abaana ab'obuwala okutemebwa n'abaana ab'obulenzi ate ngaffe abatula ng'abakuzeemu abaana ab'obuwala bambala obubi basikiriza abaana ab'obulenzi. Monsa za Busiro sente wa disitulikiti wa Kiso Dr. Matielo Ngabwanika akuutidde abakulembeze abazadde n'abatandika wa masomero esita baliteeka ennyo ku masomo g'ebyomukono okuyamba abaana okufuna obuyiiya ate n'okuba ku kyebasobola okwekolera bwe baba tebeeyongeddeyo na misomo. Salon Kamama Sembe abadde naye. Sentebe Dr. Bwanika abadde ku somero lya Nabeeta Primary School Bulwanyi Kajansi Town Council gye boolesereza ebintu eby'emikono eby'enjawulo n'agamba nti amaanyi g'omwana yenna okubaako kye yeekolera kwe kuva mu ssomero ng'alina akyasobola okwekolera nti era kyekiwa omuzadde essanyu. Ne gavumenti we yandaleete tusaba abazungu baatutta dda talikyulamu gye baaleeta yali yakutusigaza mabega tetuyinza kuba mu nguudo mbi ezo nga tetusoma birala singa omwana amanyi okutabula kitegeeza asobola okukola oluguudo fenna abali wano buli omwali mu lugoye terukolebwa mataayi basibi bataayi batechnical people ab'emikono essimu ezo ziraba kati zitabudde abantu kazibeere TV buli kya mulembe emmotoka ezituleeta zonna zikolebwa ba byamukono naefe ne tubeeraawo ne batuteeka mu mbeera kusoma na kuwandiika academics oyo kati n'omaliriza nga bagamba mbu oli muyivu naye osobola kukola nze nkugambye ndi muyivu yita ata weebale wayiga osobola kukola ndi muyivu ne kasitulu bwe kamenyeka ate noonoonya gwalowooza nti teyasoma n'olwekyo ekyo kitegeeza nti mwalengerera wala era tujja kukwatagana tunoonya abayambi abayinza okwongera okukuza. Dr. Bwanika era asinzidde wano n'asaba amasomero awamu n'abazadde mu masoso g'ebyalo bayambe nnyo omuyizi nga atuuse mu kibiina eky'omusanvu kubanga ebatera okubasuula ebeera nsisi okutya ate n'embeera eyo gye bakoleramu ebigezo olw'abantu abapya be baba nabo. Ekigezo ky'ekyomusanvu kikulu nnyo olw'ensonga ky'ekigezo ekisooka mu bulamu bw'omuntu mu kusoma kwe tukola ebigezo bingi era omuntu agenda okukulamu okutuuka ng'eno nze mbukadde bwendimu ng'otudde tudde ebigezo biyitirivu naye ekigezo ekisooka mu bulamu bw'omuntu kye bayita ekigezo PRE okituula nga totuulangako nga tomanyi era kiti sanyo era abaana abamu bwe baba bagwa tebagwa lwa butamanya bya kuwandika naye babeera n'ensisi. Kansala w'ekitundu kino ku Town Council Patrick Sesanga agamye nabo ng'abakulembeze essira mu masomero balitadde nnyo ku kulaba ng'abateekawo enjawulo mu bitundu bino nga buli muyizi abaako ky'asobola okubaako kyakola singa bamazeeko ekibiina eky'omusanvu. Kawoma Masembe kulwa kya basa Kajansi mu Busiro bwe tuddako we Mawogola.